Ye tugenda kwogera bikinga wampoganidde dda. Nze nanze nompoganidde n'omwana takyasamba. Teyekyusa nakwekyusa. Naki? Ndeka tonkwatako. Ye uwo nakuwalawala nakuteeka mu kkubo n'atandika okusabula nga gwe towulira. Ekyalo ne kitamanya kati kaŋŋambe defense bakunoonyerezeeko otambulira wa ekiro obeera okola ki? Talina kukwata ku ssente zo, talina yadde okukwata ku zange. Twali bato twali bulungi, daddu waffe yatukuza bulungi, n'abatukuze tuba bulungi, kyokka te kati mufuukidde ddala ddala kino kye baawalula, mufuukidde omuteeru. Oh mama ekyambika, oh mufuukidde ekyambika, naye kiki baganda bange ekyambika, mufuukidde ekyambika, ngamba mmwe baganda bange ekyambika, mufuukidde ekyambika, bweraba ne mukyala wange ekyambika, mufuukidde ekyambika, mugenda okuneetamya ensi ekyambika, enseno mufuukidde ekyambika. Walese wankoba bbiri. Kate nze ndi wankoba bbiri ate nange ondeetera wankoba bbiri olwo mba nkola njagala kala ng'eyo. Tomutuuka? Eyo kale oba togituuka? Ogituuka twale eri tewaliwo ekiganira. Tonziza mabega. Nze njagala ku kala ng'eyo eya chocolate. Beautiful. Yawe. Gwe bade kungamba ki? Njagala kubuwala nga bulina akabina. Nganyirira ng'alina figa. Omuntu akuyitako bwati. Oli gwe wadde olubuto bwati waali. Ate simulabe? Tomulabangako. Gwe nalonda akaana kalina omala okalabako kalina figa. Ontwala ddi? Zize nnyini ezaala ngenda kutwala. Yate ngenda kutwala. Omwana muwala olowooza nno ennaku simbale tugenda kubanga tetuli wano nga ali wano. Kyengezaako okugamba nti ogenda kuba omulabako nga buli kaseera mukuleeterako nga omulabako. Ng'omuleeta wani? Nnyo. Kali akaana gwokamanyi otunula ku kisambi bw'oti n'olyanga n'emmere egenda ng'olinga alinako amazzi ne soda. Tujja mulabira eyo. Tujja mulabira. Tosobola mulaga waffe naawe. Wamma ate ng'anonawo ki waffe. Twamuwasizza? Tetunnamuwasa. Ye atuterekeddeko buterekezi mwana waffe. Ekyo nakyo kye kiwedde. Aterese mwana. Kituufu ekyo. Obadde ogamba ki? Gwe mwanyinaze okimanyi byazeemu. Bazeemu okutiguka. Emyezi teginnaggwa. Njogera Senga ne Kazoola. Bazeemu omukwano maama nnyabo guli gwe baalagira. Kazoola beeyagala ne gundi. Ne Senga. Tokimanyi? Nali saakugamba. Nga nkyali mwana mutaawo nga nvubuukirira awo ntandiikiriza. Nasanga Senga ne Kazoola. Actually be bansanga kuba nali muti waggulu ogw'omuyembe nga ndi mu kulya mbooseera zange wendya. Mba ndi awo nga bajja bapepeya basinda baleeta omukwano guba mu muti. Baabadde nga baagala okubeera mu biseguusa abo boolaba. Kyova laba taata yagamba oyo teyasoma basajja be bamulemesa okusoma. Nnyo. Kati gwe kankulage. Ate oyo Kazoola yalemesa nnyo Senga waffe ebintu bingi. Nnyo. Naye ekinsesa baba bali mu muti. Senga atandiikiriza okukunuukiriza aleeta. Nga ne Kazoola aleeta. Baba banaatera okwetuukako we nga tuwe papa. Ne kuba Kazoola ensigo. Ku mutwe? Nakuba Kazoola ensigo. Nawuuka. Kazoola yabuuka. N'awenyuka emisinde nga goyinza ogamba baba muwasizza ki. N'agenda ne Senga yajja biwejjowejjo mpaka waka ne yeebuuzisa ani bannaayo oba kiki ekintuuseeko. Kumbe nze mulaba. Mukenga. Kazoola alabika alina ky'abala ggwe. Ng'abala ki? Kubanga
ayagala atya senga ng'akimanyi bulungi nti nno namwandu osobola okwagala girlfriend yafu osobola okwagala omuwala yafiirwako boyfriend naye anti abasajja ennaku zino abasajja tebakyaliko ebyo abasajja kati ennaku zino ayagala bwagazi kasita awulira ng'omukwano agulina gy'oli oba olina abaana 8 oba wafiirwako abasajja 10 yakwagala waba akwagala baakwagala kasobola nga talina kyabala naye ate lindako omma ate Kazola alabika alina kaba lwaki mu bantu bonna anoonyaamu senga waffe tabanga ayagala kubba naye byabugagga byaffe begatte ne senga oba okitegeera kyeggamba ayina kyabalako akasajjaako olwo olutwe olukalinganga empafu kalina kyekabala mwolwo olutwe olumwengeredde olwo lwasalaasala empalaata naye tajja tusinga magezi agwe naawe vaawo naawe genda olongoose eri emmanju bana abanaku nabo genda eri emmanju neba talina kabina talina naye gagendera bulungi oli otya ni bulungi gyebali kale anku nawe gyebaleko ni yakuwadde wano omulimu madamu yawe ye yakuwadde omulimu yakugambyeko nzaani nedda ojja kummanya oviiriddewa viiridde Masaka oliwe Masaka ye angu abe Masaka ova Masaka okakasi ye bannange oliwe Masaka ye kati njagala ombulire ogenda kunyumizaako ku bye Masaka kubanga bannange abe Masaka babaŋŋambyeko ebintu bingi yegwomu kubakyamira wali ku kapande kaweero kamu ye angu ddala wamma gwe oli mutuufu oliwe Masaka kati nange ntulekaawo ojja kusiimula edda obeeko byonnyumiza ku bye Masaka omanye abe Masaka abe Masaka tula angu bagenda ne baŋŋamba nti abe Masaka muli bawalampi kyokka angu mbwe muwalampa emiti n'onoga emiyembe ate nekyewunyisa mu muyembe n'okuba gubuulukuse nga guliko ebibala biyitirivu nnyo ng'onogako ebiri gyokka anko wanoga nanoga naye kati si kyanoga kyokyawalampa miti kyogamba emiyembe gye wanoga gyakumala egyo ebiri gyatuuka we girina okukoma wokoma okulya bwe ndowooza kati awo omuntu omu aba alina okukonfaminga abe Masaka owulira ekigambo Masaka n'owulira n'obujiji nga bukutambula njagala nnyo okgendako e Masaka kati omuntu bw'aba ayagala okgendako e Masaka alabe ku miyembe egyo gye munoga akola ati alinya takisi afuna omuntu nga ggwe asobola olinnya takisi oba nze amanyiyo ne mumutwala ogenda kuntwala toyinza butantwala ogenda kutwala nzire nemukati neogome kati kyembuuza Masaka baŋŋamba mbu mukola ne Lumonde
Omanyi okubyala ekikata? Nze byonna mbimanyi. Omanyi okubyala ekikata? N'okibyala bw'oti. Iye! Kati omummonde ne gukulira muli. Nkwagadde gwate sijja banna ekituufu kiri nti omanyi omuyimbi omu yayimba akayimba n'agamba wali walwawo kale na bulwi nga nalwawo kukusanga walwawo walwawo Ankani yalwawo gwe okujja okukola mu maka g'abaaganaafa walwawo kati nazze kewazze ebintu bigenda kunyuma kati omanyi okwala obuliri? Byonna mbimanyi nze ndi w'e Masaka nabulirira. Oyala obuliri bw'oti? Byonna ne mbutereeza bulungi nnyo. Ekisenge kyange bakulaze gye kiri oba tebannakulagayo? Batindaze naye mbadde sinnayingira. Tonnayingira? Mbadde mmanyi nti weemakudde noyingira ekisenge kyange nga sinnakukkiriza. Kati kyogenda okukola sooka osituke ndabe ekisenge oba onaasobola okitamu. Manyi ekyange kigazi bwe kiti kati sooka otambule bw'oti ndabe oba onaakimalayo. Okutambula obutambuzi nga nkirongo ng'otunudde eri bwe mwattu kakati sooka okomewo. Bananga simanyi kyogenda kunkolera kati kola bwoti ogenda oyale obuliri. Sisoose kumala mubanku. Kati olowooza sha tobaako kyogamba nze wano nze mukama wa yawe si yakuwadde omulimu yeyampadde tanagamba nti nze mukulu we ganaafa. Yegwe anku ganaafa ate nnyo ganaafa ye mukulu wano buli kintu yakivunaanyizibwako. baba tebakuwadde sente mmeka? 3,000. Kati gwe ngenda kuweena ngenda kwongerako 1,000. Okakasa anku gwe kasito yali obuliri bwange ne bubeera nga bwe mbusuubira. Obuzibu kwe kubanga nti ate tobugenda bwala nga bwe nsuubira naye gwe kootuukiriza obuliri n'obwala nga bwe nsuubira. Nja nakwongeramu nja kukubisaamu. Ngenda bwala nga bwe Masaka wetubwala. Ab'e Masaka gendo yali. Omanyi okwala obuliri? Genda oyala obuliri. Ate ekijjako kirimu nno ekyalo yalo naye ekisabo kiyinza okukwalirawo obuliri no ganaafa tunaakabugaana. Mulago. Ngenda mu kisenge kya ganaafa. Okira mu kisenge kya ganaafa akolayo ki? Anambye ngende mwalira obuliri. Oyalire ganaafa obuliri? Si mulimu gwange. Naye ganaafa omumanyi bulungi? Buli kimu kimanyi wakiŋŋamba. Nakigamba naye saagala ove ku mulamwa. Sobola naawe. Tosobola naawe? Omanyi apavudde ku mulamwa? Ogenda okwekanga yajja okubega akati gwe babega. Oyo si yenze. Gwe yoseka. Ahola kyenkusaba njagala osigale ku mulamwa. Si kwendi. Ekyo bumanya kwendi. Olina okwegendeza togwayo gw'owuza kwendi oyinza obiyita ebyeri gy'obadde. Angani ansulayo ganaafa. Ganaafa ndowooza gw'oba omulabo muyita mwangu. Si mwangu. Nange bw'oba ntunulowooza ndi mwangu era nange siri mwangu. Ekirala ekyomusaala tufaayo.
N'ekyo kuyisaamu amaaso manyi bagenda kuyisaamu amaaso n'ekyakaseera buseera. Ekyo tugenda kukimaliriza. Manyi kiyawenda kigambe ngenda kutola ku ssente zaaki emitwalo 10 buli mwezi. Naye bannange era tulabako omuntu yabadde ngambye okumpa Ntwali. Naye tufaayo. Nze ngenda kuwanga ate ngenda nange kusasula. ate neggana afa nsuubiza okunyongeramu omutwa. Ndowooza olabye. Ngenda kukola. Kasita osigala ku ki? Ku mulamwa. Ebirala saagala kumanya oba mwetute mu bisengo oba mwetuttewo oba mwefunyisizza mbuto ne bw'olufuna gwe sigala ku kyakuleeta. Nga luyitawa. Ndeka. Kati ogenda kukola otya? Sijja abadde akutwala bw'omanyi ogenda kwala buliri otya? Gwe ninakola ninafuna kye mulimbawo tamusobola naawe. Sigimugamba at least neekoonya akagere. Ekirala omusajja mukubire. Kale. Beera ng'omuwa ripooti ki ekigenda mu maaso. Kitegeera bulungi. Taneesinga. Takola ki? Taneesinga. Endowooza owulirawo kikuyita. Kale. Naye owaayi wanyumidde akateeteeyi n'obwawusigalo. Owaayi. Kakateeteeyi. Naye baaba, oyina engeri gye weefuulamu. Omuntu bw'akuwa oyinza okugamba talina yadde ekikulu. Era siina. Naawe oyinjidde obwawusigalo kiriya. Naye sikumanyi tomanyi. Kozi omunange tobazi? Nze sikumanyi. Tondabanga. Sikulabanga nako. Ekisinga gye. Kale kono. Omuntu n'ogamba omuntu oba guli bwagwo n'ogugamba bwe kino mpitaako ng'otambula weekuteera nga yali obuziina maama kiki? Anji anko. Gwenyabo. Anji anko. Nakugambye kukola ki? Ngambye kugenda mu kisenge. Wano ky'ekisenge? Anko nafunyemu obuzibuzibu nga ngenda. Buzibu ki? Neekoonya akagere. Weekoonya akagere? Iye. Gwe nno tobanga kyendowooza kye kituufu. Ekyo. Gwen, kwegamba lwe nkugamba okugenda mu kisenge kyange lwe weekoona omaze kulinda ne nkugamba nti genda mu kisenge onongooseza ekisenge n'olyoka otandika okuŋŋamba bulungi nnyo nga bwe weekoonya akagere. Ani gw'obuzaabuza, ani gw'osiriwaza, ani gw'ofuula omusiru? Akagere sikayise nange ndabiddawo. Ekyogamba oba tomanyi nnaku zo? Zakyuse. Kati gwe nnyabo oba weekoonya akagere oba teweekoonye kagere, mpitaako mu kisenge. Ffe ab'e Masaka munnange ffe we twekoona obugere baatugaana okugenda mu bisenge by'abakulu. Ebisenge by'abakulu nga nnyini kyo yakukkiriza bakugaana? Si nze nakukkiriza. Kati gwe wuliriza, njagala okutemya n'okuzibula ng'oli mu kisenge kya ganaafa. Anko kiyinza obutasoboka. Gwe nno saagala olabe true colours zange. Anko nina okwerongoosaako. Okwerongoosaako? Lwaki obwedda teweerongoosa? Genda twala amazzi mu kisenge kyange weerongoose, buli kimu kigwere ekyo. Kye neerongooseza mu kisenge. Gwe nno tontabula. Ogenda mu kisenge oba togenda mu kisenge? Bannange anko nkugambye neekoonya. Ogenda gwe nze oba weekoonya akagereko nze tebinkwatako. Appetite yange yakulaba ng'oli mu kisenge ng'okirongoosa.
njagenda naye sika ogenda gwe nno saagala bintu byakunziza mu gundi ogenda mu kisenge yitawo Chambika mufukidde chambika naye kiki baganda bange chambika mufukidde chambika ngamba mmwe baganda bange